Yes, mugamba mutaba mikwano kansubule muli bulungi badia omukuguru tigemanya nkomyo na tela ku nsonga za mu kisenge omukazi Awooma Abeera atya yo omukazi Awooma omulabira kuki yo omukazi Awooma aina kuba na ki bachala banange bamikwano tula kalira ntambude ne munange siko zenzeka nina Faluke official ali mabega wa kamera olwensonga ze Faluke official Omukugu Ruth. O gambo cha papa. Steady wine. Obulam. Steady. Omukazi Awooma. Abeera atya. Omukazi Awooma Abeera atya. Abeera nga abakazi abalala. Ne just kansokere ku bantu abamu kye basinga okumanya. Yes sebo. Abantu abasinga bo balowooza omukazi Awooma. Aina okubanga ya. Kale byenjogera bituufu. Yes. Naye ate waliye bimufula okubeera nga akira kubonna. Sabula. Omukazi yasika ku njogera ya yennaku zino aba Awooma. Aba Awooma ne hey. Ati nzija. Sabula. Abasinga bakimanyi nti kasita obeera ng'oyinagana agasa mmuka oba oba Awooma. Awooma. Abasinga kasita obeera ng'omanyi okunyeenya ekiwato oba Awooma. Abasinga kasita obeera ng'omanyi okusikina oba Awooma. Oba Awooma. Naye ne bw'olibeera ng'omanyi okusikina ng'olina amazzi aganyisa mu muka ye ekyo ng'okyogera mpola mpola nabe saagala kuzuukusa sabula bw'olibeera ng'omanyi okusikina ng'olina aga amazzi ge agasa mu muka ago wasika enfulizo ez'ekigero simanyi omanyi okunyoola ekiwato naye ng'ebintu bino byengenda okwogerako tobirina Awo. Because tulabe bangi abafumba enva naye nga teziriimu munnyo ezo ziba tezijja kuwooma bulungi oba n'enva ezirimu omunnyo omungi ezo tezijja kuwooma bulungi kaakati omukazi nga gw'olina amazzi gano simanyi agasa mu muka naye nga ate tolina gano omanyi aga amazzi agasa mu muka tegaseereza mbolo Gaba kale like, simanyo ba nganyonyole nta kwa neboga kwata mu boti gaba mazi genyini gaba mazi genyini ne nebo libanga bakuzine sawa esawa musanvu nga tegasirise ne nga toinaga na amazi agakume mmana agaselera aganya boli bwa kugamba nga nti no Awooma bobo ino oluyiru muwe olumuwa bwino omugamba nyi kuwaderwa bwerere tewali akubanja tewali asasula kubange mmana etaina mazi aga agasereze embolo teba mu makulu Abachala abataskabo tubogerako nga abachala ababye nnyo. Yes temubereyo ne mwewano lokuba ngenda boogerako. Niyo nzo okusanga omukazi nga teyasika omanyi kati kye tulimu 5 years of experience. Oyino mulimu gwogendako ne bagala twagala 5 years experience. Kati nga obato naje wakolako ogena chusa buchusa oveyo. So kati twogera right now nga tulideko ku bachala abenjawulo. Gwoba oli muchala nga wasika. Nawe ina experience zo wango ziwera kubika bya kibya zubula. Ya zubula. Kakati nze nkwa experience. Oyinza okusanga omukazi nga teyasika. Nenga kasino kwe kwekali. Oba okitegeera. Nga munde ya ina mwaka. Kale ebugu muteliva lingi nnyo. Nenga mulimu n'akabugumu. Neno omusanga nga talina mazzi gasammuka. Nenga ate tagenda kukala. Aina gana agafa agaseerera. Aga agaseerera. Ng'ogenda mmuchapa. Nero akuba ato yetaaga obwongo. Tangamuka aicho. Oyo mukazi yetaaga obwongo. Naye ono ate ebiseera ebisinga lwakuba abantu abasinga ffe mu Africa oba like ennaku zino. Twegunjulidde nnyo okuba nti tulina endowooza nti omukazi Awooma alina okuba n'amazzi. Kubanga bw'oba omanyi okugaleeta ozinamu nzina bbiri bw'oti gw'oba owulira ng'ekaze ng'okuba ku musino. Nga gajja. Omukazi yampomedde yanfukidde amazzi nga tamala. Naye nga jjukira. Gali amazzi agaseerera walai newobeera ozina bw'oti gana amazzi agasammuka ne gali agaseerera era owulira ng'embolo erina obwo kaireke erina entambula ey'enjawulo gyetambula kw'ebyo ebika by'amazzi ebibiri so omukazi ng'alina emmana nga tekala newe batalina amazzi gano agasammuka oyo omukazi aba Awooma ekirala ne bw'olibeera ng'olina amazzi agakola ki agaseereza emmana olina amazzi agasammuka Oyina enfulizo oyina omusino gwo naye ng'emmanayo tesobola kumiima mbolo yonna yonna gy'oba oli nayo mu buliri ssaawa eyo. Awo. Tugezanga n'ogamba abantu nti omusajja yampomeddwa.
era togezanga ne weerimba mu bantu nti bannaye nga mpooma. Omanyi abakazi beeswanta teri mukazi asobola kugamba nti bannaye nze siwooma. Ngera bwe kiba kizibu nnyo omusajja okugamba nti bannaye oyo omukazi simusobola. Kakati bw'oliba oyina emma nayo ng'erina byonna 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 bye twogerako bye basinga n'okubeera nga bagamba nti oba tobirina jangu obifune. Nga gw'obirina ogamba ah esobola nagendayo. Yeah. Naye nga nabunyayo yagaziwa. Temima. Omanyi ebiseera ebisinga zino kyaki ziri mu kyalo. Ebeera yambaawo ate nga teyina nzigi. Ebeera n'omulyango guli bwe. Omulyango bwe guti. Kakata yagala yayitawo. Naye nga talina yadde ne kweyeekoonyeeko. Okimanyi nti nabunyayo etamiima na nzibu yakunoonya bisenge byayo. Kubanga musajja atoyinza okuba ng'olina sayizi ntono kyokka nga nteeyo bwe yagaziwa. Yagaziwira mu sayizi nene. Ogenda bebo omukazi gw'owulira nti oba yabadde ntaddemu kagiiko. Kwegamba nga yo bwe bagiyitamu tefunda. Eyo omukazi tasobola kuwooma. Naye omukazi nga enninkini ye emiima nabunyaye ng'emiima yafunda. Eyina amazzi agakola ki? Agasereza akantu. Like nga ayina ebbugu mu munda. Bana we omukazi aba mulungi. So omukazi awooma alina okuba n'ebintu biringanga 10. Yeah. Nze nganze simanyi wa mukwano gwange alaba video y'omukazi awooma amuletingira kuki. Nenze omukazi ni waba teyasika. Yeah. Sikuwagira oli waddembo okusigala n'ekyoyagala. Nze omukazi bwaba yasika nkuba mungawo ne ngamba alhamdulillah. Amumpadde. Neera ne bwe musanga nga teyasika. Naye mukumupepeta ne musanga nga. Kyowetaaga. Nasu yange. Bajimiimye. Omanyi okubanga ozina naye ng'owulira wali akaloboozi akavaayo teku puku tite nga nabunye eyogera ne waliwo gino zoyoganga olinganga waliwo baddeko ku pici ng'oyogera ku simu oba omuntu yali akubiddeko essimu ng'ali ku pici ng'owulira empewo kwegambanga nebyayogera tobitegeera kati kwegamba eyo nabunye eyogera olulimi lwotategeera eyo nanyini abatawooma naye omukazi nga nabunyayo emiima aina amazzi agasereza eninkini yasika bulungi aina akabugumuke amanyi okuyimba bino nze newa nsawala omukama nga nkyali mu mize gy'okuba nga nkyakuba akubako omuntu atali wange nti wa mateeka sinali abangi tonyonoona nze nsawa omukama ampeeko olumu omukazi ayasame mbu nkuwadde ejjinja ate nga tulina lubabwe nkwadde jinja nkwadde masaka nkwadde entebe ndi mutafaluyi ebyalo byonna bibyo byani ngobiwani gasiya bulolo ani gowe oyagala kugabire nze sagala mukazi agabye kikopo nkikuwadde olaba esepiki yo mweufa eyo chokate bosiruwala nombeera ng'omumazi omutema ogambe nti obitwala ngatagambe ebintu byange obitwala ogeza ko gamba nti muna igwe yabimpadde nti nze nabadde noga kalala bugerero bayibawo akantu ako ninawe nakawuliddeko omukyala yabaali bamulya yakyaza abakyala enaku zina asinga okuba obubi yakyaza asinga okuba obubi aba asinga okuba obulungi asinga okuba nga yeetaaga yeetaaga munne yakyaza yakyaza munne namuwa ufa namuwa tivi namuwa sente laputopu oli olwamala okwerya omukyala n'agenda ku mulimu yasanga ebintu tebikola ki tebiriiwo ate ono bwe agenda ku poliisi amuloopa omwami yagamba obaki ebintu byange yabimpadde nga babimpadde kati gwe toyagala kutu katolaba ensonga zaabadde zaababiri ate muziyingiza mu poliisi so tuyige engeri gye tuyimbira abantu oba okitegeera gwe omukazi awooma sitasikina bino nkuwadde ebyalo byonna byalo bimeka gwe byoyina toyina yadde poloti ogaba kyalo kati bwagwanja ekyapa kiri wali ku mutwetu teri kyalo ky'osobola gabira muntu ng'ate gwe toyina yaddaka akuwadde ebyalo ebiri mu ye ayinako bimeka byamanyi weba biri mu ye ate lwaki ansomera nze byemmanyi ebiri wabweru nkuwadde ejjinja waliwo muyimbi eyanyimbira masaka akayimba ng'agamba buli kimu kyabalamu nze ndi lusuku oba lwaki nabala amayuni n'amatooko oba oluyimba olwo silutegera naye yabala ebintu
Eh? Kati gwe chocho utakiririzam. Kakati na hivu baba mulio yomimbi ya imba haka imba hako. Aye. Na ya imba mbo butunda mbo kuwade. Tuna kuwade. Ama yuni genavala anga kuwade. Ame fukanonye. Ebi onze sobi nyumiza. Wade tu ina manyanga mavi. Ya. Yeah. Na ya at least mtu ite kwa kumanyaga fi. Na ya manyago. Waliwe rinye rita sikiniru wako mnange. Anti. Amanya jegale agata sikiniru wako. Na ya at least ya wazungu batu gonde ze chintu chino. Ya. Yeah. Bobango uri da mboro tanyo omwagala. Ngouri da ninja dito sobole risa lako. Muno nyezo muite kwa chidi. Gata ate mboro tanyo liri chasi nzo kunyumo kolachi. Atola. Okuseke nilako. Oli sarako. Ayayaya. Aha. Kati mbora akulivu vya kukute mtu wato. Mboro. Eno wakununa kumabele wakukumita. Owa nchokola. Elinja liya mboro tanyo ulimanyi. Elinja liyo lesero ite gilani. Kale. Walio. Obadi nyachi galabu ne amanya gonna gasalibwa kuba ni wabira galabuzi eliya litasalibwa ngali nyachi waliwo enya balita bati amanya je gali munayi ngategasa katola bantu naye sengali kubuze kitegeza mazibu nnyo katugende na amanya agaliwo omusajja muite ko kubinyabye wali wade chivi wade chirunji faruku official enya le bakuita bati arombi seri nyachi faruku ye yeah. Faluku bali sikinirako. Nzo bato sobola risikiniramu gwempitali oyagala. Kasali belanga telina mulala go litegeza. Acho kaambye tuite linya. Anti ngambye nti obola ngelinya lyo musajja libi. Gwe tosobola kuliya no risikiniramu. Muite linya eri abazungu. Abazungu ge batuleteraga nge muita ita. Oyaliyo mtu ngatalina lya abazungu. Kati gwe lyo lya abazungu lile bayita faluku. Eri abazungu lye ngamba. Lye lino simanyi lwakubanze bimpulikira nawo byokwogera. Simanyi baby. Simanye darling, simanye bichebi. Ebi, webi tu, webi tu, webi nyabi ya bazungu. Nze nga, nze. Kubanga nze mbanga, nze kale nze nsobolo chitu wa mtu wabacha gala. Nenze vochimpita, mpita wala kuwa mbasa gala kula ganti chinyiziza. Nenze nyagano mpite chinya change. Kubaba achi impa, ngabala bache chingwana. Katukulacho, rachi we mbangu kupepeta, ompita simanye.